Yo, mulabu yo kusoma katabo, new chapter after new chapter. Rap da. Yo, mama is Feffe Bussi, the baddest, the illest, the smallest, the greatest, and guess what? Mulabu yo kusoma katabo, new chapter after new chapter. Chembala kupuna, baby, kulanchandina. Baby, yo, what's up, my people? What's up, everybody? Mama is Feffe Bussi, the baddest, the illest, the smallest, atengela, the biggest. Muchembala kupona, baby, kulanchandina, baby, kubache fansalira. Mbolabu yokusoma katabo, new chapter after new chapter. Betumala tukola bigezo, new answer after new answer. Yo, what's up, my people? What's up, my brothers, my sisters? Yeah, man, Mama is Feffe Bussi, the baddest, the illest, the smallest, atengela, the greatest. Kale baba nawe je baliko boy. Kapiachi mwaka mpya kapiachi. Yo, happy new year obimanyi buli kimu kibera happy ngera kiri new kubera kyecho gwego mwaka mwana 2023 twebaza katonda twagutusemu ebipya bingi nnyo music mupya abana bapya bakazi byonna man. Ya man. Manyo nabye wakula gamba kubiulya buulizika. Kapeka kiri kitya man. Kiri stede mwana. Mama abana agamba atya. Mama wabana jali, mama wabana pabana bebazala. Mama wabana jali mwana chakabi Mungu ja bless. Kapepi twakatunga hivyo. Mama wabana jabi bagamba. Ajabi tugamba. Ajabi bagamba. Alikiri ya mwana mwebale musabira. Era mweyongero musabira. Kana yiya garakachi. Kawala. Mwana mlenzi. Asubina kwa gena kwa kaini. Ebisinga mama gwe bujjo bibuza. Bado tubuze ko tugamba Ffeffe tubiwulira nefe noga tukunonye. Ya man je ndi muganda wange studio kufumba obimanyi. Ndane ku studio chicho ufumba. Yo mwana. Mwako bako ko tuyiza. Ndi mukufumba music, ndi mukufumba album yange naye nga nyina wakayimbera kendi wakali mu rotation nawo kali ku TikTok kali buli wamu bakayita buzibu bo batayina sento bo buzibu bo atayina iPhone bo buzibu bo atayina nyasho bo buzibu bo buli omu n'ebizibu bye yamani ngera studio yeno yenyini bagita Legend Production ewamukulu Dimario eyo Dimario abagikubye yamani oluyimba baluyita buzibu bwongera ne album wetu gifumba tuli mujireta erikaba akabibanji nnyo nga werabo obimanyi Ffeffe Bussi wakuwerawo wasinzira ku composing akayimba buzibu bo bizibu yali kususeko sole kimana mwana mbo otuka mu mbeera nnyingi nga muzungu bwagamba zimayanga one man is food is another man is poison kati natuka ne ngamba mwana nga waliwo abantu bebalabamu obuzibu ng'atenze sibirabamu buzibu omanyi ndi bwagizi wa mani kati Arsenal yagenze n'enziba omupiira luli nerowooza mwana mbu eki era ina kyekoze nnyo nemmanyi obwo bwe buzibu bwayo maniyo bwe buzibu bwayo okitegeera kati buli omu aba n'ebizibu bye kwe kutuula nange n'enji y'akayimba atalina mmotoka buzibu atalina ssuubi buzibu atayagaliza obwo buzibu atalina nyaasi buzibu atalina ssente buzibu n'atalina nviiri obwo buzibu bwo boy nema tusuubira buli muntu abaako embeera gyali ayiseemu nga ya buzibu nnyo mbeera kyo gye wawulira n'ogamba maani naye naate obuzibu bwange ddala bw'amaanyi nnyo bwali kususeeko ndowooza kuviirwako muntu wo muntu wo gwoba oyagala nga tetolina bw'omuzze ayina omuntu eyakuvaako nina sisita wange yanvaako awo omwaka oguwedde awo mulemirembe yamaani mwaka mupya nti bintu bipya Mukama omanyi wakussaako omukono terera kuteekako kigere naye nga 2023 Ffeffe Bussi wammwe ali nammwe Canada yamaani ngera booking zikyajja nnyingi nnyo tuyinza n'okudda e Germany gye twali naye tewampisa bulungi kati simanyi Germany mwana omuzira gwansangayo mwana kati navaayo sirinnya Nira Canada omusira gujja kuba guwedde tugenda kubeera mu kali kasama nga bolabe ebyana by'omuzungu ne Ffeffe Bussi wo yamaani bye bino bye twalootanga kiganda kyange onzijukire nabulagala wali ku mugogo w'ebinzaali ku boda naye nga Mungu mugagga amwe bale tuwagira mwana bafaani baffe kubeera singa ffe tetulina we tuli
munga abaddezeewo okitegera nako ne kajja mwana kasaizi nako ne kakusangayo n'otandika olwana nako naye nga byonna kitiibwa kya Katonda na big up bafaani baffe bakyali baffe ab'oku TV mwana abatubeereramu abadijja abazannya music waffe mu abasinga bafaani abatulaba ku Bukedde TV mu abasinga mwana era kambajjukize mwana buli muyimbi wa Munnayuganda mwana bw'abeeranga wano mwana ng'alina kyategese temumusuuliriranga kuba ebyaddala nako katuuseeko yemmwe kati ate bwe mugaana okujja okumulaba oba okumusapootinga mwe kennyini mmwe ababa beesuula kati era nze mbeerawo mu kuwakana nga mbuzi oba muyimbi yaagwa oba bawagizi be bagwa okitegeera.